Kali, tuli kuyugana ni lifestyle. Mujye baliko je mkwasaganya. Nze waso Emmanuel, mbera okubanga kutusaako byono okubanga ogoberera. Nalitwa tutunulie mbera abantu bebayita. Naddala ebyensi bisi byango bimanyi. Abantu bayina ebizibu bingi gye bawangalira eyo. Nyongera obeba za mwenna abasinzire ne muyamba na Uganda bannaffe. Abantu batubatuusizzaako okubanga ensonga tuzikwasaganya. Naga this time around ndi eno bitundu by'emitiyana. Jenzo okubanga sinkagana abakadde. Bareko ne batunyonyola muko ku mbeera gye bayitamu. 0750 18 88 16 16. Mulushit Sego ye namba esimu kuyita. Noba ng'owuliziganya naffe ate ntulaba ekyokkola ku bantu baffe. Abayamba abantu baffe mukola omulimu gw'amaanyi tubebaza, mwebale nnyo. Nako famire gyenzizeemukko erabika nti embeera si nnungi, embeera si yasanyu eri waka. Era ekifaananyi ky'osange waka kyongera okulaga nti tebali bulungi okujja nga tulaba kulapi. Banaye nze kale nsanyusa okubasanga ale taata Jajja ogenda kunyongerao ku ddoboozi kale so osibye otya nno maama gendi taata sibye otya nno so gendi mujyebaleko kale taata nammwe mujyebaleko taata kale amannya go bakuyita ani Jajja nze topista nabatansi ye Jajja kakati munange Jajja nze okulabako n'okuwuliziganyako nawe okumanya embeera mwokola ki muwangalira nze bampita waswa Emmanuel omulongo ye Jajja kakati Jajja ojja otya okubeera wano wetuli okujja okubeera wano nani nina mutabani wange yali abeera bindi eyo kyaddonda eyo yali angulidde wetudde eyo bulamu naye kakati nakiraki na mukama najjamujja hansi awo mutabani wange munange ne bamutira akakerenga awo kakati bamutta yali andekera omwana we ankuume bamutadi omutabani wakati emyaka gyetolodde nga ebiri kakati bamutta munange abaana nga bwe mubamanyi omwana ne tusigala naye muzukulu wange munange najajirahi najantunda nga sitegedde otyo bwamala okugulira ebulamu nandekera omwana we yakulekera omwana wa myaka emeka yali nga wa myaka 28 eyo naye ne gyeyalaga simanyiiyo omuzukulu amanya ge yani yana erinnya tisibye erabidde naate omuzukulu kale erinnya tuyinza okuba olirabidde omuzukulu wa mutabani wo yadde antunda nali ndi awo nga bantuuseeko ekiro manya emisana simisana nabanga nti ogana ovaawo twagulawo ddaffe maama munange wekujja nga nja ntabuukana baatuukawo ne bagamba vaawo ne bagamba batya olwo ne bagamba wano ovaawo twagulawo nkwate ekkubo lyange nentambula kati ova ebulamu akati nva ebulamu manji nja ntabuukana wekujja okutuuka wano kati wano wowe tuli ndaba we ennyumba yani gyobeeramu ennyumba eno gyetukusanze eno ennyumba omukyalo oyo yagimpa nanyini nyumba eri ey amabaatigale era ya mukyalo oli ye nanyini nyumba eno ye nanyini nyumba eno era yampa awumbeereko wano kukukuumira bukuumizi olabi kuva le bagobe eri otyo waina kudda wano nga nina kudda wano kati bw'otuuka wano wentuuka ano nembeera wano ndudde wa bbanga naye kale ebiseera ebyo era twayagala ngaokwagala munange nayagala angobewo wano nemugamba munange nalagawa ti ate munange anti munange talinaako nankani ngayagala okunjijawo bikiki yakolerwa ebibye kakati munange okutuusa lwenagira kine ngamba bannange kati nalagawa ti twali tuyayombayomba wano waliwo omwami wa mmanga awo tagwajja naga iki mutabuka ki kwanza munnange ono angoba n'agamba nti kyakugobera kyate kati munnange ati onoolagawa kale nokutaba nakuyamba nti ndina akapoloti kentunda oba wandikaguze n'ogira nga wewejjeekamu namugamba tali nina ssente munnange nti sizirina era nga bwondaba bwentunula munnange naga nti kakati maama onoogwawa te ng'obadde oli wano kwanza ate nange nakola ki munnange nja kugumirawo kati nsigalawo na bano bannange era bano niabwe yabandekera naye bano babayita baani bano obaita otya bazukulu ani abazaala
Mwana wange yali abazala yagenda da da da. Mwana wawe? Mwana wawe? Yali abazala? Tebali kuba kitabwe? Ya wanga anguka da. Kitabwe yafwa. Kitabwe yafwa? Ne mama wawe mwana wawe na wanga anguka? Na wanga anguka sima yine yali. Paka na katumuli? Ati nembo siga zaba na bazukuru bange. Borina? Mwewe nchira. Bobera unabo? Mwewe unabo wano. Katijaji ya ninache mbuza amu. Tata. Wano ubeira? Mbele itamuletia. Nyonyola amokuva ebukedde kumacha omuntu wakera kumacha nywachai dobo kero kera kuchi nze senna munyu amunanga atende nakyendya wano kuzine sawo munana yee nabo babuza bano te munnange ndi wano bwenzo yaje tokonzeridem bwahakerera bwen kusanzo rwalero tonya nywachai kale bwaba wali kale sija kuchisaba fumbie wawe bijaja nente kaka bijaja nenywa kuna katuli mu chikopo wali bidna medem bijaje bakufumbide nonyo banange kati kale o echenche to kibacha bijaja echemsa nazo kibachachi bano onyereza bananga bano nabasakasa ko gumere iyo nabaleta tuba tulabiye ne bafu bajisa kaluda mwine ni lojemsa kemere emero jijjawa joleta jajja jo janga meje musaka tugena na tulimira abantu ne batowa mugane mulira atiba kuwa bulunaku nyumiza muko webukera bani abolimira ruddawa okuva wano abantu baje ne batuye ne oyogera mpola simanye kwachi njagala kumanya engeri je bakuchimamu wano lya gamba hajango nimire nimiro nga yenkanetia era tuwo lujamwe mmere kije bakuweyo Olumu muwogo? Olumu lumu. Kati, eyo jifuna buli lunaku oba? Gwaba olumu lutagenda nga waliwo eyasigadde. Waliwo, kati katuga, lunaku lwa lunaku lwa kuna. Okuva ku mande, lwakalima ennimiro mmeka. Ennimiro nga nnya. Kagamba bagenda babayita bwe batyo bwe batyo abagala okulimirwa okay ate okuva munnange tubatumanyi tetulina mmere bagenda babayita bwe batyo kati teba tebabawa ssente ku mmere gye babawa teka mu amaanyi onziremu munnange waliwo bakuwa ka ssente kati bobo sazze okulima olandika okulima saawa nga mekeeza okumakya mbulira mu konti we nnima okuva ku saawa wezi paka wezi nfuna bwe kiti Nimo kuva kusawa kutoka kunyanga basi mpanyi oyo gera mpula simanyi lwachi boli mo kuva kusawa emu okutuka kusawa nya bato bani enkumi nya bazi wabuli muntu gwenda ba wano oba bakuwa enkumi nya muntu omu katono yasobola kulima kigwani nakulima Juliet ani nakulima Juliet nakulima Juliet oli mwana wa bwala Osoma cha kumeka? Cha kuna. Cha kuna. Osome dawa. Baba transfer nakabazi. Nakabazi. Kati nakuzo kusoma bibi byosoma, ati kati kusoma te kuchali nakuzino. Ne kati byo kusoma. Ani akuwelela senti. Ero bela wutya. Mbulira mukatuno. Bitabo bivawa. Yogeda ngotunulide. Grant. Netuta mensansi tuwechwa jeje na wapenke. Kadde munkawulire bulungi. Tugana tuke mensansa ntule tula jajja na lukenke. Ogenda mu kisenyi no mensansa. Gwe. Nolitira jajja. Era bazitema. Nali kukolera emikeeka. Ne mujitunda. Abagenda nga batambuza bwe batyo bwe batyo. Kati jajja gotu goso ne emikeeka ekyo. Ejo naze njuluka nengisona. Nogezaako ne mubeerawo. Ne tubaawo temunnaana akola ki. Kati obadde okyangamba gw'alima ssebo. Olima okuva ku saawa emu paka saawa nnya bakuwa enkumi nnya. Bwe bamala ne bakuweerako emmere. Tegeddewo nti emmere osaka nsake. Kati bwe bikeera ku makya nga tewali agenda kubawa mmere nnimiro gye mugenda kulimamu. Jajja, singa okulima kwolwo kuba ku buzi. Tuli mwezi gwa kasana.
Mwache chidaku? Hei, tugisula ate tukola chi. Oba tufunye yoka sente kwa kutunzeza ya kakeka, matugula ya kuji. Matufumba, ngamba gamba bufumba, kutunye koku, tuweba ke. Hei, ate munangi na vene nako katibaji tegerada. Matuweba ka. Matuweba wu. Hei, oba tufunye yoka sente, matugula yoka chiru kakuji. Omukeka nga guno gwebatu deko, ogulu kila banga chi. Noku mariliza. Kwa kubaka tiangalo, zinuma ni edu mbade ngulukira ulu. Neka tiangalo zinuma. Ngalo zisu sokulu kwa mkikazi kwe. Kati osokulu kilanga banga chi. Na kunga bidi ya uwe ntio satu na ngumala. Kati go aguna kuchalo kuno. Haba tuwala keyo na mungeyo jiba jituwala mweba tiyo. Na mungo jiba jibula. Lulia nseba dede katina kujibu wa mbino ya shiruwade. Batuwala nkako ne miti aneyo. Kati hata munange ya galibu wawo. Jowe jiba mgenzo kujitunda, bada ba jitunda, ani ya kulemero lutunda. Ono. Buwage ndo kutunde mingi ya kaji, nubaku umuwa kasente kenka nachi. Ta. Omuke kwa kumuka meka? Ta. Nkumi tano? Iye. Obo genzo ne mingi ya kange meka, luwa genzo tunda. Bela shabu. Nga musamfu. Wajigwa ni wajimala huu? Ee, wajiba ndio wajigula? Ee, wajigula. Banga iwe deyo. Banga diye iwe de. Kati okuva COVID ya yingira. Echirwa deshino. Tuli miezi ngei taro nga chitukoya. Chitukoya. Ya jembele ba detia. Mbinyo. Sentufu. Sentufu. Kaka chai wanga metuna kanywa. Kati jimsa nacho muinao. Ratu sasesa so kutu okay. Mbukendo kukari. Kutu wekari au. Okay. Jasembe rakuwa no mwala. Na kulima. Jangu kwa jangu tulewa. Tofai, wanotaka nyoe. Mchua kutula kuna kukungatu, kupigatu vyangu. Tofai. Katibu zibu chi. Buo sababu antu wa fibana Uganda kuyaba. Wanji? Mbio. Wanji? Mbio ukulia. Mbio ukulia, mbio ukunyua, sukari toina uu. Ngo yendawo li munjulifu, atengo li mwana wabu wala. Na kulima? Ngambe kwa aneri nye dawe yoku bide? Juliet. Kati abantu babasabe. Baba yambe batia. Okusia kubizi bie muhita mubita ina bia akulia. Temuine musula. Mfali sajomu ina? Usula kuchitubuli demu. Mboli na mku usula? Mkeka. Omwano uwalo usula kumkeka? Wanji? Nato usula kutakali ya fawo. Mbuu ya fwe. Na kulima mboli na mungu. Ebyokulya. Okoyo kusiba enjala. Ye. Na nkuweyo kyekirala. Nengoye. Nkufunire kyekirala kati gwe gwosa bakulwa banno. Aha. Obuliri. Wanji? Juliet. Oyagala mfaliso? Oyagala mmere? N'ebyokwambala. Ye. Wachi list obulamu terere. Oyagala ne ka school fees ebintu jja kubira bango kusoma kuzema ne kati sawa zino oyagala ekyokulya kati walide ekyokuva ku machanga gwe Juliet mbulira walide ki nakala kushikaje kyokka okuva ku macha wakaje kikaje kyokka ene nsigo yacho waguru oba kyonna kiramba kyonna kiramba engalo zo nga nchafu. Zibade zivakola su. Kuwata mire. Wabado vaku watida bando mire. Kati bando nago ba watida. Iye. Okay. Kati. Abantu bange baje kuyamba baje kufunira ku bintu. Omwana omwalo ono nakulima Juliet. Yomu kujaja babera nabo. Mumulaba. Mwana wa bwala. Yani badala bika bulunji okusinga ko wano. Naye embera je bawangaliramu enaku. Eyitiridde. Mama we yaliwa. Mama yafa. Mama yafa. Iye. Ati tata. Naye yafa. Iye. Ono togera ku mulekwa. Tabada chaina mulekwa bafu semfunzi. Ono. Yankute ko nnyo mwana obwala omuto ku myaka gino. Na olima. Owerekera ko lini mugane mulima. Iye. Angola bi. Kali. Sabuni yemufuna. Kubanda bengo ezo nanchafu. Yewa alisa boni.
tewali. Bano be bantu embera gye bawangalira muti. Enaku emuluma nabanga naswana nakwanukula ebibuzo byemukola ki? Byomubuuza. Jajja. Komedde ogwe gw'okuza abaana bano. Oyita mu bulumi ki? Okulabira abano bonna abaana. Wento tata nga bwenkunnyonnyodde tugenda tuwatanya ng'era omuntu abeera awaka atugenda tunoonyereza butunoonyereza olabira kamera bukabula ne mbagamba batata temunoonyereza yeyayo tuba tuli ango oli azze nga atugamba banaye njagala kunnimira nyina oba katooke kapigwogo bibiri ngambaga nti mugende oba kawogo konze mugende banange mugende musaka akawogo muleete tulye. Jajja omaze ebbanga singa tonywa ku sukaali. Sinza kuyogera munnange. Ndi ngambe. Kubajja kumuleeta ye. Nakugamba oba kuba ntya. Oyinza okuga nti maze emyaka musanvu. Nti maze emyaka ngeera. Nga tonywa ku sukaali mu nyumba. Enyumba eyo gye ndabawo gye musulamu? Eruwa. Eyo. Eno. Netusula. Mwemusula. Musula kuki? Gwosula kuki nga gwe? Nsula wadde obuli bwange buli awo. Gwolina akafaliso? Muki osula ku ttaka? Tugende obulabe munnanga. Buli awo nebaka. Wansi. Empewo nekugwerako. Kati ebiseera by'okulwala bituuka. Kuba otera okulwala emyaka gigendedde amannyo gakuluma. Nzira ndwala. Ndwalira ddala. Bano ne baba ku lutalo lwakunzijanjaba. Ani ajjanjaba ani? Bano. Munnange. Bw'olwala, ono nenakulima, n'oli, be balina okujjanjaba. Nebafanga basobola. Bannange muleete kano, bannange muleete kali. Obanfunyeeyo mugende mungulireyo akakerenda, mireko. Bwe bityawo. Bulwadde ki jajja obusinga okusumbuwa? Alusa. Alusa. Ziva ku butale ekyo kye mmanyi. Kumala bbanga lye nga tolidde. Alusa. Ate obulwadde obulala? Zintawaanya nnyo. Ate obulala mpozi ne kabootongo oyo. Kabootongo akusombowa? Omuzizi wano ng'okaaba amagulu? Magulu gano gannuma. Saagala kutambula. Okay. Olabye njabula bwavuzi wano oluusi. Saagala kugamba nti nyimirire ndweewo. Haa. Mba njagala kugwa eri. Mutabani yo semberako wano katono nnyo wane wali jajja. Amannya go gwani? Gwe mugambo Isaac. Oyina emyaka emeka Isaac? Emyaka 11. Emyaka 11? Osoma kya kumeka? Kya kuna. Mama ni taata baliwa? Mwana bazaalibwa omu. Kati kyenjala okumanya. Oyinza okumbuulirako embeera eri wano ewaka. Ki ekisinga okukuluma ku mutima n'ogamba otuufu kino kye nnuma? Ebyokwambala? Eno ze zino engoye z'osiibamu? Oba zino zibadde zakulimira mu bulimizi wali z'ogenda okukyusa? Tunula eno. Ongambye otya? Z'okola otya? Zino nga bwe nkulabye z'olimiddemu, z'ogenda osiibamu n'okusulamu. Embe kati okunabako ebigere byo bikyafu biva mu nnimiro binaabako ki? Oba oyisaawo mazzi? Sabbuuni y'ofuna? Omaze ebbanga ki nga tonaaba ku kasabbuuni? Ebbanga ligenze? Bw'ova mu nnimiro n'aba mazzi makalu? Abantu bange basaba kuwa ki? Bwe bali bannayuganda abo bantu balungi bataata abo n'abooluganda. Oyagala bakuwa ki nga gwe? Yongera ku ddoboozi. Ebyokwambala. Ebyokulya ng'ebyo. Ebyokunaabisa nga sabbuuni. Okay. Byebyo by'osinga okwetaaga? Ono ng'ambye yalidde kikajjo. Bwe bwakakeerera gw'olidde kaki? Yongera ku ddoboozi. Sirina ke naalidde. Tolina ke waalidde. Ekyemisana osuubira kulya ki kye muli mufumba ye mufumbiro? Yongera ku maanyi buki? Butoketooke. Ate enva? Tuteeka mutunnyo. Butoketooke n'otunnyo by'olowooza oteekamu? Era bye tuteekamu.
Oh, beba n'abantu ebula bwe bawangalira mu. Tuteeka mtu nnyo. Bagenda kulya butoke toke nga mulimu otu nnyo. Sabuni mazi tewali engoye zolaba zibalimu. Siza kulimira mu bulimizi nti bagenda kyusa endala nedda. Zino zibabeeramu. Kanada okwebikka banga emusula ku mukeeka mwebikka ki. Awo wakulu nnyo. Mwanji, Isaac. Nanka Isaac. Mwebikka bikunta. Ujja pinda gana bikunta bifanana. Mwebikka ngoye. Bikunta bikididawa. Yebikka ngoye. Jajja we bali kuma bazukulu bano. Yebikka ngoye. Kati kula bazukulu. Ne tata. Abantu soko ba mikono jange ejo. Basabe. Byoyagala batandikireko. Ebisokerwako wakiri babirete. Ndiye mbadde njagala nga nsokereko kwe kufuna akafo w'embeera kakapoloti. Mbutayo kapoloti ne bwanteera mu akayumba n'akaligo wali kiwedde namanya nti akayumba we kali n'akayigo awo kyensaba kyenkyoko okusaba kati. Olw'ensonga wano woli tesiwawo si wange. Sawa nabakutwalaga. Si wange. Akayumba wakiri niwe kaba kakisenge kimu. Nakapoloti akasokerwako. Omwami yasanga ngona nkakatanyizaamu oli wali. Nanyini wonga kukona misende. Nagamba yimu nkakatana kye mugamba munange. Munangoba nagati kati omugobera ki. Ti. Wakutuwa ko sente singa sente zibaddewo nze mbadde ne kapoloti kentunda. Yala katunda mmeka. Ha simanyi itamu buuza kutungeri kya saina sente. Saata ganaga nti nkayina awo ke ne mama. Musingo badde ne sente wandikaguze no jira no beerawo. Namugamba munnange ate sentensi irina munnange ti sirina kati awo nagamba munnange ebirala nga ebyokulya biki ebyokulya byokulya emmere tewali era wetusakaasaka obuwogo ate nonze mawogo era simulya kubanga amannyo gannuma amannyo gakuluma owangamira gakuluma nnyo gannuma gakumazeeko emmere Gakuluma kole bukende paka lwe. Gonna gonna manyo gonna gonna gannuma. Gwe simba yuma wogo oyo. Oluusi nsula nsiba ate naye ngisula. Nga mawogo oyo akalubye. Simusobodde kumulya. Nga mba bannange konze mulye. Konze kasita bannange mwabasa simulye. Sina kyakola. Ne nsulirawo. Olwa manyo kuluma manyo gasusu. Jajja omu ku bulwadde omulume ennyo manyo. Championi wange omulungi nsaba ensonga y'amannyo eyo. Ejjo watu namufunirayo kyekinza omutaasa amannyo. Manyo kannuma. Kubanga kuga mmazeeko emirembe amannyo oba ddagala ly'amannyo haba lisitie n'omugezigezi ambulire. Eddagala ly'amannyo kirisookwa ku jjajja ono n'asobola okubanga obulamu bukyukamuko. Abazzukulu bano baŋŋambye ngawo balaba bwe bali ono nakulima omuwala zino zagenda osiibamu sikyo. Era zasulamu. Era zasulamu n'atetenkanyizaawo obulamu tebalina basula ku ttaka. Katugendeko omunda tubatembere mwanaki eriyo omulabe na Uganda wagwa msituke tugende era weyebaka. Wano wetuli tawumulidde obu umulizi. Jajja wano wasula. Ndawe mulage. Ndaba buno abatundu bali. Basaba tusoke tuloze ku jajja obuliri bokka. Bosoke tuloze ko afuna omufaliso. Wano wagwa bakasulira emyaka emeka wano ku ttaka. Mulampa wano. Mwaka mulamba gwe baka wano. Kati nina kye ndaba wano bakulisisa tegere. Ndaba worship ebituli. Enkuba labe ezze jajja. Tenkuba wano tewatonya. Kati kibyagasi.
Wano wetuli wana ye nyumba, Jajja ne bazzukulu be basula. Temumbuza nti ate wewa na wewa nu. Wewa gwa, ye mula bako biebio. Njagala abana bano batungize keri je basula. Ha, Fredi. Fredi. Mwebali wano. Muli eyo. Muna Uganda mulungi. Wano wendi ndi mu room abana bano okuli Juliet Uncle I Isaac wangambe gwani Mugambo Isaac wano imuyimiridde kiki bwe buliri bwaffe guno omukeka guno gwenda bakona ne wali ndabawe enkuzi n'enkumu zitundako waje mufumbisa kuliko nezani Nezo liyo mchara. Nezo mchara, eh? Iye. Wanawangame wansiwe mugwa. Iye. Baganda bange wanwe baguwa tewali wachiri wo. Okujake kutia. Ebigoye, sina bikunta. No mkeka. Nakulima. Jangu. Jajja ngami iti osula na ye. Soko je. Kati nakulima. Kusula wa? Sula wali ne Jajja. Kusula ne Jajja? Iye. Wali mujao kweli. Mwete tenkanya. Kati wangambi kukua ufumba. Onzo kunda wuku mbele jofumbi dekubano. Chibagendo kulia. Janguji ojibikule kwa ntula weko. Aha. Wangambi kukua ufumba. Neloza tuwado niba. Yene mbele jofumba. Ye. Patatemua mnyo. Bikula konda weko. Yene mbele jemugendo kulia. Ye. Anaji tegese. Nzida mama. Nze. Kwa jifumbi. Iye. Echitegeza kwa mwini mko kuwata. Na kutekila chakulia mwini chwa gendo kulia. Iye. Leono mwala. Ena kulima Juliet. Emele jiba gendo kulia yeno. Ileono ya jiwase. Ebe bula kochi. Simva. O inawe mva. Mm-mm. To inawe. Basabe. Basaba au base ngaba mama kwebali oku. Mama. Mbona kwebali. Basabe. Saatufune. Kumva. Kumva? Ye. Na kamere? Ye. Uwachiri wabiyo ngofuma, ngolaba kone kumva? Ye. Uwagambu, sawa na kufuno mfaliso? Sawa na kufuno mfaliso. Nibyo kwebika? Ye. Mna Uganda, saba tujamba abantuba, no? Omwalo, no? Asura ni jajewa, liwe mlawe kutaka. Enyumba jeba suramu yeno. Wait, atesi yawe, sawa na bagenda kubwa. Siwe chili? Ye. Kadewa wako mamudawa. Tewari. Na mwete mmanji secho. So tuyamba abantu bano na kulima Juliet. Ai. Sepirizo zikula kutumunu kafumbiro kwa wabwe. Webati loo kunyuako bino vye vitu. Orede gotoge la gana mahaga baga wedemu. Webati babira wabati kenkanyugula mu karonda ya akuma. Kuziro msambu tano. Zero. Kuminanya. Chinana munana. Kuminamu kagansaba. Muna Uganda. Ngayo mtilo kunei milia ne muemilia abantu wabenja ulo. Mwe midye jajono na kulima Juliet muzukuruwe ni baganda bange bano Uncle I Isaac no mvubukoli bakuisani ba Fred mubere bulungi mwera.